nabo nzenga munama ulire nzenga munama ulire agendo kusoma ebyango byamala babino banonye nzira yokka yete mungu amusubi bula inetu wandiko kisanga kumeza ngeja kutukira kumulimu tocha jatana ana atusomela lawe munda byawo bantu alaka okwezi jako amawulire ngawe mumanyi obasire busafu na bwabwere mwebale nyo Wafunye dani manager. Eyoyo ze siteka ko manager atali chairman. Kubanga ibintu byo nako bitukira. Ikizibu bekija bagamba chairman wa muntu oro. Yeye twanguwe ko mangu. Twanguwe ko. Kubanga ono bamuzika munana. Kati zizi no zilinga mukaga ne kitundu. Tunabate tumaze bitu. Yeah, tunabate tumaze. Bas. Koze ate bangayi waliwa abakulinze eyo. Koze ngabe ana akusi. Je valieka? Esebo. Baze nabo? Esebo. Ndabako lako bona. Atende nga. Big boys yo gundi gravity yansanga wate. Bale soko nyimize kulagula bi. Waliyo waliyo mmanyi kwa leo. Atende ngasimula banga nako. Nengo muulira nyimbaze. Na mpulira kuleje. Nenga namulabira aho ngaze. Ngali aho ngati. Nganange nkiringa na yele ngama twali muzi. Abatula wakumukutuwa Uganda vyongere tuwa buziza kwenye na jamisi nilu kwata mbila mwaseze nja ulo tulisaidize kayunge eno tulina ngawe tuwa wasubiza kubaitha wenzi tugenda kunja tulame kumzee yono jemba tumzee jemba mamukoze kwa story bantu wanji na yobo ya utweta gana fotuka kumufune moko cheche nja ulo mungeri ya mwobe ndala nolwerugendo lola wale tuwole keda ila eno show edi special tino mtuwa wenja ula geno genda kubage abageno gena haka tunimiliza kumbozi ya mzei mkwaliliza kwenye mzei kwaliliza kwenye mzei kai suu ya ilango kufusa sanga obulamu obulamu bulunji mpozi obwa mwe obulamu sibu vi mwaka mwaku itam bulunji sibu vi nyo waliwa ulujo lutanywe tutundoza wano tuli ludda bayi wano kwetuli wano wabwoko wano waitwa wabwoko tuva wabwoko tuolekere mafumbe tuto cherima then tuwetemu tudembula kati oyo jabera jemba lero lolugudo lulo kate lukoli kwa kola wange buli mwaka kusubiza buli campaign lweberawo bya kusubiza busubiza kuluno le kusubira nti ate lero kuluno lutandika lero luno lutandika mwenye mugo kutanu mbu kakati abatu laba tuli wamune club 791 esange basaidi ze busika nyongere kubatenga kujukiza nti chefo chokacho solo gera no chakala obano logera no umuza moko kwirozo atana batu kayo sano tukeyo banga bamukuba sponsor bafe ku Uganda byogere nkusaba ogende olabe ku chetuogerako nawe jakwate ngobulira abalala tugenda ga tulabe muzeyi jemba wano muzeyi jemba mumuzula mu chapu chalo era mu mwali mu mutwala chibifonga bino bino nate binaba kujjawo jembo yo just twamula bakale ngo muntu amanyibu ino yasome nyo bwino atata atali mu nyo kutyaku oba kukanka na mungeri okusoma ebirango ngoko Alina buino yasema isola amulina history amulina we wao ntegeza anti nokusoma buino okusoma okuyiga okusoma buino ono omuwandiko kubanga muna ikirema bangi okuyimirira mu bantu awo notanira okwogera ebigambo nobisunsula bulungi bwotyo alina ogenda ngobisengeka kinna kimu kiba kizibu abantu abasinga emirundi ekisinga baba mukukankana babyogera kuno nakuli ne bitawa makulu naye nolabanga ate ye ajjayo bwino bulungi wamusanga kulumba eki ennyimbe nyingi yenga ye omusanze ku nyimbe nyingi twaliza wamu okusinzira nga bamanyimu ekitone ekyo bagenda okulabanga ate ye bambi tajja kuboyesa abantu abakungu bazi babeerawo nga babowa yabeerawo nakuteka mukano nateka mukano nabasesaamuko nakajjayo nakali bonna bonna bwati mu ngeri ng'eyo kale bagambye kati ne kitaawe gwe gwali yali musomi wa birango kati naye ate n'agenda nga akuguka mu ngeri eyo bwatyo
bagenda okulaba nga bambi ate ono naye kale buli lumbe lwabagenzeeko newankubadde aba yetuulidde eyo bwati ogenda okulaba ate nga bamuje mwamijemba jangu otuyambeko biriwa ngabijja nga babimuwa ng'atandika okubiisaamu maaso awasobye ng'agololawo awakyami akino mutwogere bwe mutiikiro kyandibadde bwekiti n'obutakugamba ye n'akyogera ye nga ye bw'alaba nti wano wewasaana kati awo nga tayingidde mu byabufuzi tali mu byabufuzi nnyo wadda muno omulabako nga jemba afuuse sereebu actually namulabako ku TV namulaba ku TV nga ni mugambo wange oluwayo akali okusisinkana muko ndagamba ajji banje ni TV bamanji basibyesi bazi bagulio bagi ndanga manji no ndiredi ndiredi okumusisinkana byonna ekinaabaawo kale abaana aba akyayagala okwogera ennaku zino bayafuukasita nnyo ataawo simanyaawo zetuukayo ng'agamba ajagala kugana ne baserebu siwano kogera ne baserebu bannange ambuka tugende tugezeseeko tulabe n'okumusanga nga yagenze kulambula baserebu banne mukampala owali awo bunnange nanze yangamba nti amujje nze ndi wendi kakati wano tuli ku kolas byatabula tandikira atandikira wali erima naawe tamu bwatyo nambula kati namavuga bwatu lukonda yaddayo nagwamu eri erugasa yetoola bwetu yetoola bwatamu nagwamu eri kitegeeza ne wano bajja lukola kolansi bajja mumoko so amaanyi nze ijemba gakozesa ennaku zi mangi namulabako awo katono kabunguko awo nga ku TV nebamulagako nga nebamusoyasoya ebibuuzo aye ne mutusabire bannaye tetumanyi oba tunamusanga oba naabagenze ku kiringa ne ba big boys be Kampala nkimanyi gezeeko tulabe batalayika okuba tugudde bugwi naye yafuna n'essimu muzeyijje yaseereza neetaga bannamba ndowooza awo simanyi kale simusabangako ono yembula kati naye yali eri mu maaso bayawe waliwo sitore gye twajja saidi zeeno yali omuvubuka akola amafuta mu kasasiro twajjako eno ne tugijjayo enanjwenge ya twagikolako era kweri ku uganda nogera osolo gyana ogiraba nosobola okukwate ng'omunoonyako omulenzi oyo akyaliyo wano mpolampola wano mpolampola wano wakitaawe kabono waliwe wakitaawe waliwe wakitaawe kyaliwe kiyumba nga sikisereke nzaije musi yagula TV watuyiseewo eno waliwo gyendaba wano ate wa wawano wali ekiyumba kino enyumba yeno gye bali mukugira kale yona gyosinzire okuba ate ng'otulaba nga bwe tubagambyeko nti muzeeyi asobola okubeera nga tuyinza obutamusangayo bwetuba nga kuba tumuguddeko bugwi era tumusanze ndowooza agenze ku kiringa ne ba big boys naye tugudde kyamaani tumuguddeko ku kyalo agenda tukulembera tugende tulabe gy'anaabeera obaoliawo anatuwayoko kukaaganya twogeremuko naye kyamaani kwanirizaako nnyo ekyalo kyo kitambula kitya ekyalo kyange tekibadde kibi okujako akasana akakikutte kakitataaganya kakolansi kaakano kasana kakyana kyekabagamba kakolansi tuyitako kayite naye ate ku mabbali bikwatagana n'emmere byo si birungi nnyo ebikwatagana n'emmere si birungi nnyo emmere egaanye kale kisangiddwayo ng'emmere okujjako yayaga yala oluberebere naye ng'abasinga obungi emmere tubadde tugirina okujjako okwetegekera olulimu olupya lwe tugenda okutandikako naye kayonga nninga agimanyinga erima emmere y'okulya si yakutunda yonna tugirima bwe tuba tulabyeyokutunda obanga walima n'ogaziyagaziyaako osobola okutundako osobola okutundako
nenga basinga obunyutuli maya kulya bulio lokwanti obutale butere okuba obuna funa fo okola bikene otherwise tuli na chairman amanya yani amanya ya sande chamba de john kya person we kyalo kine kyembula kati obande okulinde kuno nzalidwa kunera kwenkulide okuzene muzeyi jemba bulungi nyonga mulaba nge mirimu jaji kakalabya bulungi osa ero akuba ye mukuru ko kunsingako kangambe situkulide mikono je Jemba umusinga ko kubukuru yasinga ko kumiyaka ye ati muri rwana wange twaula nsalo salo za bibanja teka mu mukwano tebe nagena byo bukulimbeze ibe bamuku bampa gero kubera sente bewe kitundu ni nkono ro gufogo mu ngeri ye omuntu no wabera sita na ntani ko kwejja ku bantu ako Jemba oyafuka sita yasigala atya ku kyalo ngamwe ba neighbor gamba te ayongera mbongezi manyi kufuna nkolagana na bantu kana bakwa ugana mu kyaha kujja ko bwabanga waluo lya kirabyo bubi na kitwalanga ye nenganze bisere bisingubwe mulaba nebembera nabo mu kunyumya kwabo ya detaliwo tudene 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 wase Omaye bisere bisingubunjo omuntu obatoliwo wogulira mtu akogera ke birungi nebibi by the way na yenge bisere bisinga abada kyatambula no mugendo mu bantu anko Jemba afuka star To get to the end. Mananga basinga bungi bamutegera bamutegedde bamutegera naye bamutegera before bamutegedde kati enyo kale ekintu kino lwakuba kimutunze mabegeri sibwe kyali nga bamanyinga Jemba naye kino bukimaze okujja nagenda ku mutimba gonogono guliko ate nafuuka ensonga n'abadde tamutegera kati atuuka omutegera omuyimbi gravity yajja eno yajja n'asabe olukusa yajja era nange naliwo aba kaka yimba ke yamkwata ka wona kamwe yakalita kamanyi ne munyini yakam traininga amugaba yoyera yera yungara mu bisoka ibibiye ne wala yimbe gafuse kuchiri ngale ka big boys ngawe muri acharo cha nachitundi walwa mubunji kiba kiri anga kiri bi muyimbi gravity burunji nyo wabula tutwafuna chance yakumala ba maso kumasa yakole yakola wanu mukufuruma wanu olimba ngalufurumye olimba lufurumye twafuna ngenda lukulagako Gira kula bakumze Jemba yali ayambadde engoye ze zili za bulijjo teyachusa obamwamugamba yambaleezo tetumanyi kale twatulowooza nti no bwe kijja okuba kituufu kinakola bulungi naye ye mwenyini agamba ano bwana atakyusa tikirina mutawaana naye poloti ze kati zikyagulikako bannange ezoewafa oba oyina akasente kokula bade manye kulakulakola nsowafaawo atano ku kikumi bukadde butaano obukifuna bukadde butaano atano ku kikumi Andi mali maye kati Jemba kiyafuse ekizibwa n'abantu batanise kuyongeza poloti zaabwe kulirana mu serebu zibadde tisenaakoli nyampoze nga kinajja luvannyuma anyway omuyimbi atuukaawo abantu bakuŋŋaana muzeyi Jemba ava maye muzeyi Jemba oyo waliwo ekibozibozi ekibadde kitambula ennaku zino akiga nti waliwo omukyala yali yamulekawo mbu ati amaana akomawo kasayalaba nga afuuse ekizibu kati nedda ekituufu kiri nti yayina mukazi we wabeera omulirwana wa yamusigulako ebyaddala okumpi wenyini we tubadde wenyini awo namusigulako omukazi nadda wali nadda wano ngaalabira nasooka aguma nabeera mu nju ye n'akamirika era tiyafaawe yali alibunabona mugina siba nabakazi abasatu betulaba atanakuzaawo abo abasatu abo nzijukira ebintu ebyo byaliwo baali banakatemba abo bawe abakyala bokugamba nti alina abakazi basatu abakungu abo abajja ku luuto eyo basanga omukazi woono taliiwo kubanga ojjukira nti oli bwamala okugenda nga bamututte n'asooka akamirika n'abeerawo yekka kati oluvannyuma niyeerwanako n'afuna oyo gwe musanze awaata wamamulabye n'aleeta oyo amazeko n'ekiseera sigamba nti kati alina abakazi bameka muzeeyi kati wetwogera alina mukazi omu oyo yekka gwe musanze awaata Wango oli bamalo mutwala namufuako naye era namulekera muli rwanawe ne basigalanga banaiba ate kati anakola ki
Anango labo kwete mangano ku mze jemba na emu kakam. Nyo. Aino mtima abantu abala kubatali na kubata musubiriza. Neka ndi olone iba banange. Wali. Tebe wana nako ya dead. Ah. Tabitwala ngansonga alaba mulabe. Anaki. Ah, kakati kwe kufuna oyo kati ya mchala kwa nina ye kizibwe kiwe kyali. Nti mchala wo yalwaza tatawe. Ne bamutwala bamulongosa ku kitande ekayunga. Yes. Era kati abakulu abo bajira. Basanga mchalo yo taliwo. Bone bafuna yaba kakati babumbuzanga mukazi wa ruwa bano balirwana bali abali wala kati wetuli abakazi kwa wetuli eranze mukazi we ne yanga rusibe bali Levasa Nukira, Timbina, which you never see a very Bakazi. I don't know Ramakuja and Javita when I'm civil and Museka. Gabaku, I must have a booty, the video. Ramal and Nomchal and Eco come out. Congratulations, I actually want a Latin song. I take it at Katimba Tim by Alia. Ah, Takatia, that you call it a thing. I'm a Kaza solo credit for Bows. Ah, you have to get anti. Nekati olo amufuna abagenyi aba mirundi emeka week. Ndibaruna ku nebajja mirundi ngebiri obagumu we batyo. Nero akwa kati kitwala nakuziwera satunga tewali baze. Na yenga bajja po. Kana akufuna muzibu nakogera nabantu ndiyo bankoye. Kino chekugamba nchikola nchikugamba with experience. Omuntu atani kokula nya abantu abanji nji atani kokweta mamu mutima. Na uli anta chagala kulaba abantu balala. Yete chinaba muntu kako. Abadeta nao kikole hicho. Abadeta na chikola. Kati eno jetugenda yagenze kola, yagenze ku just ku luna ku ya feedigwa ngo muntu wa kwa nafiru. Kale bano butelevo bamuyise. Baba mwagala kwa yamba kubikwatagana nebyo birango byokulumbe. Ali ku mulimu. Bajja bayambeko. Ate ekikwe necho kubiri. Nti Baba demu ku Luganda gando uwa mziro kubanga kundi yedida mziro kundi inaangea mdubanga Luganda wakati yao. Tauni embula kati yenu? Kakati wano. Uwa mfuka koza we wali. Mfuka koza yali tata wa katongole. Ewa. Wali tu uja kula wa madanga tuma. Ewa tuko mao. Kati wa madada we wani. Kere njwe li yeduka ya mkazi we mchara mkuru wali. Vaona, wana limbo. Kaira makage gaga ni wano masu. Makaga makuru genyini giatandi kana go. Mbojeko gano kwa yayonge na moru vanyuma. Saidi ya galaba au mtu sili keta hako. Gano. Uyateka ni Madada Foundation. Okay. Na ye. Katola bana bano balirwa na bana yabakula bali keno kukuba era kakati okwetolole bwete paka wa ni mwani naone yateka ufo isomero isomero zao abantu abakulu na bana abana banjika byala ni bibona paka ne bizimbe biri byone byo lengera bibiera yabagula gula bona bona ne bana bali keno kukuba bati Hati olo chimayo nti bwade tuyiseo nga sitegede neta uni ngate kulakulana Eye mbula kati. Wano chitati ya kina. Chitati ya manye. Nga, badna. Mzee ino ya genze wala, ainzo kuwe ya kede. Yetu natiro kutuka. Natimei mzee ya kagali ya kavugira dala. Ya kavuga tana kula chijenta mbula jaina. Era chito alaba ya chari chisingo msomoza mnili mojejo. Ntambula ya liye msomoza nyo. Ntambula. Atenga bambi msaja watu taina wa. Taina kweka nasa. Teyeka nyandiyo. Teyeka wala sija genda bija. Mkora tajirina. Abade mtu wa mbantu nyo. Mzee isebo. Oshimaya niti nino alina mkutaya alisa toke waka. Tegeza kati wa mulimu. Gwa kuli dedala. Gwa kuzi. Wano. Tugenda watu kuweta. Tugenda kudaluda wano kwa geza. Wali mwede. Wali mwede. Kajo. Ini bikajo wadewa vili mbira dedala. Abang, apa tu lah? Emos itu wewe. Datu ni nace aman. Itu ni mukwaya wayam. Iba mukwa. Bayi dah wenzena ina. Ndua no. Newalu we want we situ kanga ko. Kati no gue gusose. Gue gusose kutu kake no. Nengah citung di cirung jinnya. No.
Ane kana akasenye kaitikika mwechiro. Tudden wote. Baba mzee yakakendi. Wakulu kokonjero. Yeye kokonjero. Ebulaula. Wode no odaka yunga. Ayunga mu Kino kano kana akaku. Mabegali. Katuona to kitati ya kitimbwa. Wewe yego kwa kitimbwa. Anaki. Bwetolozi. Mzee yakagali nga yakakidde banna. Ajivuga tajina mujeka na sakona. Ati asubira kutani kakola sawa meka. Eno. Ine sawa zese bade zichabula ko. Kati goloza ali mukola chisawa zese. Mukupipipa yalinga mukwetegeka. Na kuteka teka. Byetagisa ngebyo. Nendo za katugere tumukon tukolere eno ku action. Tumutwale butwazi do kinyuma. Tumuzeye waka. Ajja kugenda. Nakome watera. Kusawa munana. Bani nyine bana jana pipi kintu bamukima. Kwaba mwetaga. Atengera bajja kujja bajja mukima. Kale katumuzi. Katulinzo banzo kanto kusika kwa munana kati ya busere bisingo bujja bantu bazika ku. Kitufu. Nokuma around munana. Nendo za muzeye mu bisere bya COVID yakola send. Oba yali ne mirimu nto moni. Ono. Kale yali bada. Aba yakasema byo ne bamukubira ndino nda akutusi. Yali bada azifuna nero akuba yakola byanaki watapi pa ko sente. Bwo bola banga akukoledde bulunji. Gono omuga maka nkwe chupa ya mazonyo yepo. Tajigana na yenga takusalira sente. Kitufu. Yabada chikola ku lwinga ye. Kusinzira ku manyiri ku bwagenza akikugukamu. Banga ndemuze bade yali apa ndemuze yali ngamba ndemuze iwe yali mbugono. Mzee iwe yabikola ko. Oza siwe wani? Niwewe. Mzee iwe yabikola kwa nekati ya gonda. Omokolo nguwa amanyi. Ya kwa amanyi kati ya gonda tachabisobola. Mzee iwe. Nekati umeo. Kwa wala wakata tambula na kutambula. Niwe wani wagendo kukolera. Masoo ni wanyabo. Mzee ngomu na maulile. Mzee ngomu na maulile. Agendo kusomevi yangu. Yemana wabi nubandunye, mzira yoka, yete mungu wa musu ubi, kula inetu wa niko sanga kumeza, mzenda kutuki ya kumulimu, tochi ajatana ana atusomela. Lawe munda vila wa nubantu wa laka, ukwezi jakuwa wa mauli legawe mwanyi, ubasirevu safu na wawele, mwema renyo. Kasa unewanya wa mbuja netaga, mdiwa na mungi nyo, meate, mchai na wedaka kwa katono elolo wa mauli, yete mungu wa mwanyi, Ono mama wange nze kuzika mama wange romu ni muja kukola leka nchokendire leka katu kwa inetu wandiko yenna ajirete mukwanika kwa inetu wandiko yenna alatubi okumu andikira nze wendi nze chikabili nze kuwa komeo kukagari nereke ndi yentambula jenkaba nyangu hirwe yes nyangu hirwe Mwizo kuyita wanone tuyite nkoko njeru ne tusabula paka kyeri kyeri. Kama nyiyo mkuru. Tugende. Ne wano badde oli kumulimu. Anti ye birangu era kyekyamfula kino. Kitu. Tugende. Era singa sikibadde nti kingwa mafuta ge mantono. Badde nkomezebwawo bulungi nkali amvweyo nze ntandika omulimu. Era tutekole nteekateeka. Twangueko mangu. Twangueko. Bango ono bamuziika munaana. Katizizi nuziringa mukaga ni chitundu. Tunawate tumaze vipote. Yes, tunawate tumaze. Bas. Kozi za tewa ngayi waliwa hapa kulinzeyo. Kozi nga bihana hapa. Kye walieka? Yesevo. Baze nabo? Yesevo. Ndabako lako vuna. Atende ngana. Ndabako lako. Sevo. Nde sevo. Nyebaza nyoche ya mani wangoyo kwenso. Koko kwebaza. Kubanga yebu li chituku. Tebachikola anga tebamulabye. Kitufu. Ya ntwala kuchalo. Kaja mwangu nnyo. Na manya omuntu gwe ngamba yani. Toyina chikola anga tolabyani. Ate mungeri yemu ye manager wange. Ate gwe wono bwa toyina chogena kola cha magera ndo chigana. Tize sikikiriza mukitundu cyange. Kitufu. Wafunye dane manager. Yoyo se siteka ko manager atari chairman. Kubanga bibintu byo nakwe bitukira. Ikizibu bekija bagamba chairman omuntu oto. Adiko ndo toko. Chairman ndo toko muvamu. Kati chairman oyo abade ni walaga. Era namukede na ngamba sebo njagala nnyo. Nzembera ono wendaga ne iban nasubi. Nalowozeza nti wali wabajja naba mbangambi. Ne mugamba ze ba kangende ku mulimu gori
ogunfula kino kija gule ka kwabo wasomukazi omugole toja kudira mukazi mukadde omukobe siba kirise bugandi we kiri bas yenga serugando oli waliwa yantegeza ko nalina mugamba uyo oyo muzeyi wange muzeyi ate kifwana yi siya yole samubiri ndate siraba na yenga muzeyi oyo wawetira muzeyi wa foyi ayagala nnyo nze wenga bwembera naye mu kitimbwa wali ayagala munyonyo okwongera okusitulako asobole okuwummulamu kituufu atuule agenda abeerawo nga awummudde ekyo mu kitunulemu ekyo kyo kiri mu pulaani muzeeyi awummule saawa yona ali mu bugundi okasana kanja awummudde naye nga talina wasiwasi kituufu nze muzeeyi oyo kyenjagala abeere kwankulabye nina no muzeeyi this time ateekwa kuba muwummuze bano bonna ono wetubeera mu katale mirimu gyaffe ono ali naye mu katale abeerayo era bwetubeera nakatale okola mbeeramu nga sentala era nze mbasoloozaamu abo sentala yasoloza yemuwoza kati akubuuza bannange mirimu gyokolanga mingi anti obwesiga ate n'oyo mukama wange ono chairman era bwetukole omulimu ogwo Buli lwakubiri ekitimbwa buli lwa mande ebbaale emande era bwetyo butale obwo kyerima ate nze ne mbeera nga ndi mu mutimbagano gwa birango byabafu kigyonsanze basi kati ate waliwo ekikyakipyawo n'omusajja kyekimuleseza namugambye nze ajja kunsanga eri era olabye abantu ekifaananyi kyebalabye kyebafunye ate omuntu wafaanana atusomera bamututte ekirungi ate bwetondera era ne bakukkiriza bali be bakama banga ati lwakisetonda eroganye navuddeyo nga ndija ku kino jjo twasiibaawo katale bwengenda simbasimaliriza kyakukola kyakukola ate ndimuweereza so siri mukozi asasula nasomerera basi ne talenti kati ate kino olwo kati ate talenti gwe gyogenda okunyongeramu yengenda okunjogeza n'ebirala ebikwatagana n'ebirango byenjikonze byenjogera naye obuwooza bwe obukoledde ebbanga ki naye obuwooza mbuluddemu mbugase myaka gye nnimu natandika ku mulembe gw'obote ttu baawo mubuwoza 82 gwali mwaka ki gwe natandikira ebyobuwoza ebyo 82 ne mpumulamu ne ngendako mu society obote ttu nodda mu society mukama wange ono ne tubeera bumu ye nga bwali omukujukuju mukujukuju ye tiyalwawo na kuyi mukama wange waata wafuonyi ono mukama wange tiyali mukujukuju yalina kyanoonya yanazaako bunazanga naye atandika kukola mirimu gavumenti weeretera tenda nti abutale kabubapangise sekino omu yabakolaki yabapangisa oyo ate yeyansooka okubukulembera nze ate nankozesa nankozesa ngaate nze namutendeka eŋamba teri mikisa gitava erigundi oyo n'okutuusa kati etutambula buli apangisa atwesiga buli apangisa atwesiga gwe mulimu n'ekirana mugumu ng'otandisa obuwooza muzeeyi nensolooza ku mulembe tigwali gwobotogogwali gwobote tu kuba Museveni ajja kirana mu mukaagaye Museveni wajja netukolako netufunangako n'omusaala gwa gavumenti tenda bwe yajja n'abejjawo n'agamba ojja kukoleranga sekinnoomu oli yasasula eri ye najanoonya sente zeeno bwe yasasula dayeri z'abandi zikola kati ate ono mukama wange n'abikulembera ono kyeyamaani akuleese bwafuna akatale ebbaale n'agamba ti naakulekawa jangu ogende tukole naye nga ye mukama wange nansasula kozesebwa ate nga nze natendeka nefulira ennaku nega nze atendeka nti omusajja ankozese ne neŋgamba teri bukulu era kimanyi nkimugamba oza nkyogereddewo naye akimanyi ennaku yakutta naye akimanyi nti wabula ye kyakola bwagenda mu katale nga sigenze nange engege njirabiraawo bwagenda ebbaale erita y'amata njirabiraawo kubanga akijjukira nti kino kyava mu ye bas ate awo olwakiti kimugambatakimanyi akimanyi aŋŋambi oli musajja mukakkamu newafuuka sereebu wasigalanga jjemba gwe baali bamanyi era singa olwokubiri eyali aneetaaga yansanga ku mulimu gwange nga nyonja akatale nga kawedde bannange n'okuyonjayonja ate lwakisiyonja abantu bano batama bakama bange bakolere wakyafu
Kukula kulagira nti gwe nze nyonja. Sina lagira nti gwe yonja. Gwe munateka mwecho. Ndakubanga serengu nga yonja au nga nze lagira. Nenze nze nekwatiramu. Era ne mukama wangu ono amanyi. Andeka yo mukatareke nga nyonja yenadda. Naga ngamba ha ndo musaje yagira nga kata nze njera katareke. Nempulire naku. Nenga sina chakola. Mwenjukira buli omuna jukira munne kati tuli ku kyalo kino. Ato muwadde wa manager katoto mukozeseza ate muzemu angu. Anti mutambuziza ne mugamba. Era na mukedde ne mugamba. Bwana aba wandetaga sija kubera wano. Balete tabalese. Ozayo kutopu. Ozayo kutopu se. Ayavuze. Alage. Zai jema. Wangi. Naye nze olutuuse wakane sikulaba ne nga muzeeyi agenze kiringa ne ba Big Boys e Kampala. Yafuuse serebu. Big Boys oyo gundi Gravity teyansanga wake. Wale soko nyumize kula Gravity. Waliwo mumanyi kwa leo. Atenze nga simulaba nganako. Nengo muulire nyimbaze. Mpuulira kule nenga namulabira awo nga ze. Wali awo nga ati. Nga nange nkiringa naye ne nga matwali muzi. Naye agenda okumusanga. Kuba lunaku nga ate gwe serebu asinga iye. Naye nange ne ngamba tusimbudde. Era mukusimbula waliwo ataka kano akajja. Naye kaka wadda muno okalako nga kawedde. Kyakala bako kano katusimbudde kano tana kateekako kano. Wakole n'akalalako. Anti twakola yaako akakirinjako. Nakakolayo nakanako ako kudigida nange ga digida mubali. Ako tata nakalaga. Nakalaga. Nenda kaliko wakalako zofune simu ya gundi ya sereza. Ero ndaba bwenzize abantu batandise nnyo kwegiraba. Nawe wenyine abaana b'oyo abafiiriddwa mamama babe batabadde bankuba ebifaananyi ate. Eyo nabadde kuwata katani. Yafiiriddwa. Abamu ku bo bwemulese maama wa waka bankubye wedda bankuba nga njogera mwamugenda okujja nga njogera. Naye maama muzeeyi olina entuula yiyo. Otula bw'oti n'obye ebirango n'osooka obigweramu bw'oti. Olabya ddala ng'oli mu kukiringira ddala. Omala kubiseetinga. Kuba kiringa ate kiringa lyo. Gravity. Eyo moto ye. Mane nnyo kibuzo kye mane njagala kye. Eyo kibuzo nze sira kibuzo kye sija kwaniriza. Erwa. Nesegeza buli ezipakinga awo ziba zidda wa muzeeji. Ah, si bulijjo naye waliwo olunaku lwe lubeera nga lwakuneetaaga. Zijja kati ng'olwaleero. Naye nze nkwebaza okumpa obudde olaba nkujja ne ku mulimu n'ovaayo. Nze nsinga okwebaza kubanga nzaani gwe okunnoonya. Kituufu naye ate kati. Yes! Ekyo kikulu nnyo nzaani gwe okunoonya nti. Kituufu. Nze saawa yonna n'ojja ne chairman. Abadde ku byagendako ajje gye kitati eyo. Wansi. Gy'osanze. Nze mbadde nalala nkusange ku mulimu gwennyini era ne ntuuka ne ngamba Lwakuba essaawa ey'okuŋŋaana kw'abantu okuziika tennaba. Wali badde onsangako nga kyendiko. Nga ky'oliko. Gwe n'obikola bulungi. Ndowooza okuweeremu nga nvuddeyo mbadde nja kubiraba bulabi kubuuni nga neeraba. Oweewa essaawa mmeka oba eddakiika mmeka okubisomaasomamu. Wa. Kati obumanyirivu bwe nnina ne bwe ntuukira ku ssaawa ne bagamba tuyita ow'ebiraamu. Ntandikwa njirina. Ntandikwa yakumanya ani akuwadde.
Two autobiography ya fundi. Amanya obuzale yakola koki yafumbirwa alizabana mbolumuse nebirala. Ataona wo chali wo government ate nabitandika. Echi chi cha bulunaku. Nemu bisera ya covid made nkubuza anti chomu bisera ya covid chali nga chitia. Bisera ya covid era. Walinga kuono ne bakubikira omulala. Bisera ya covid twatugamba kuzika abantu abatono nyonga era. Wembambi soma mbera ko separate social distance eri nene soma kizinda ronga anti ogerera ne mbao. Nenga watu watana hapu ntono. Tana hapu ya lindono? Sasa, tana hapu ya linga. Tana watu gamba gabantu batono. Nenga ngamba wafanga. Urusi bachikawe baba wazika. Ngamba wafanga. Awantu wafanga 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 tutabisoma. Ne baba zika mangu. Ha, ne bagenda. Sawa weno babusi. Gatengu wano bisoma ote. Abula. Sela vya COVID sebo kiri. Kiri chari chakweli ndanyo. Natusola kukite kama malala agonte atikino. Anti. Nenga nayo wayamalanga masikinina ila mkusanyo tojamba nye. Na jera vide ila kati jerio nzijuki. Jerie kani ena ange nginzo kutuka. Nga masikin jera vide. Atengo mkulembeze wetu kwanga buyamalo kuogele. Chia singo kukatiliza ya gamba. Mwambale masiki. Mwambale masiki. Tetu ita wa mzee jema. Siwa iwana kumotibu. Gugu lieri. Wava kuguno niyo gudaka wali wajo kuchamila. Wano. Haa wali. Hey, wanda. Wayongele. Katia nye, wano. Kakati wewo. Wetabuwesi hao. Niwa na ifeba ni hapa kujia yoku mulimu. Chetu singo kwe uonya. Mwema ni kujia kutwe gatako ukwela kwa mkate. Ate maiza neto na tisigenda kumara ku wangana na runga imepanga duna paka kwele kwa mkate. Nine teka teka ezi tu adamu vula ula mu prison. Wadu haba tuze mafabetu ya gali na wafunye mwa utakanya ni prison. Mungeri ye bisoro. Ebisoro bya bamenya amateeka okutuuza. So bakadde bange, mbaagaliza enteekateeka ennungi, mbaagaliza okwerekera mukadde waffe obulungi. Yes. Mbaagaliza enteekateeka ennungi ey'okwerekera mukadde waffe. Nsigadde Ntalo Michael Malinga, Chairperson w'eggombe yali ekitiibwa, Ssaabasajja Kabaka Awangaale, ne Ssaabanyala Amamaale. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Eyanzisa nnyo ye ssentebe we. Ekikoze bubi nnyo. Yetu wa saside, kama magunye, mama wade abeda, tusamu kama ayimirilewo, akuwa manyi, wana wawa manyi, tine suri, nafe tukiagena netu nawe tukendo kusimu. Kama magunye, ate, netu saba mkama wagenda kumuumuliza, mwe uchumulo chemine. Zama mkilize, pansara wa kumunisipati ya yechi na munisipalite, Eye atusoku sasa na kwenye muli. Ewa wale nyomu. Mkasera kano, umuami unaina vinango vya agendo kusoma kati kuhu vaka. Deni tulabe ate, echida kuka mkwasa kazindaru. Nenga nabo kezabala mwete kateka kubanga. Tu, sawe fuse mpana na mkuli. Saidi ya kwa. Kusoma ne wanyambo, bani liza nyomu ina. Kuli mkani nagi ya puto, puto kutuzi ikirako. Umutu wa fe, mama wange wanunumbi mwana, uwe mama wange ya ngezeko. Nenga mba wete, sikenda kusoma anti yonabi maleyo, ulomu ni mkwa wakulo nukwekula. Zegaka la asome wala genti, mkuni mkwendiko, mkutu sisa kuchino, mkwela silemu, machiteke renti mbela kuchino. Mzendo kenta anike, nebilala, kabake eze, kusome, nebiyo mihulile, mwemeka amati sabi. Tanika wete. Okwe maza, wano ye mwami salo ngobe sisila, wano wetuli kati. Kuso kusima no kwe maza kwe, hili awantu mwena, awato kumuziki yako mchala we, amkute kumato. Ye maza ni awantu mwena kukute mubialo vya nja ulo, nemi nilano jona, okujo kumuwe hili awo, okuso kera dala, ye maza wataka kumutala kono kitatia. Ulabio nemi kwa letua, okumususa, okumubu davuda, okuzimbe tana, Mumemele. Yebaza abasawo. Abasawo abawade bajanjaba. Omugezo olu. Omugezo olu alwali debanga dene. Kupe miaka zami. Yenga abasawo bakole chiyo. Norecho. Mwewale nyo abasawo. Mwewale dala. Au yewale zawa. Banadini. Banadini wano. Batu yowa. Mungeriyo na. Nekusawa ya alero. Olama msome vilangobi. Wali wabogela. Mgatiroma nyeti vino ya mkato. Norecho roba ya kela kakati. Kiwa chitekeza. Yomuguri zwa nawa kia. Aja kuogela, tusabwa mtunga wa msomela. Wababa mburi nila.
awategere tineje kupana na ngoro alero kono kwa pana na uline nyumba wano buli muntu atula mu nyumba kelia kula kweli niyo ine kisenge olwala nova mu kisenge nogenda mu diyo kova mu diyo ne bakutwala mu dwaliro oline bintu bibiri okuva mu dwaliro nodda mu diyo nga kisenge wegani oba okuona nodda yo mu kisenge nyabo singa tetuona kati okuva kukaluye norwekyo oja kuva mu diyo ngokudde bakusitule bakulete mu kidaala nga kati oliwe bagenda okukola nekinadirira babulize kutubuulira nga gwe wetakulatakula muwulirizenga bye batugamba nongoosa amakubo agatutwala mu bwakabaka kiba kitegeeza bwe tumala okubuulirirwa n'obikwata oja kusitulwa nga bwe banaamusitula bamutwale mu nnyumba tetwise y'olubeerera buli muntu yenna ali wano nkuba omulanga ajja kukola ngaajja kukikombako n'olwekyo abasawo abanaddiini batwala obuvunaanyizibwa okutulaga amakubo siga tutwala mu mabaala siga tutwala mu bwezi naye agatutwala mu bwakabaka ndowooza ntegerekeka n'olwekyo beeyongera okwebaza Ssaalongo be Siisira yeeyongera okwebaza abaana be bonna okubeera obumu mu kintu kino yeeyongera okwebaza ab'ekika ab'ekika abakombe oba abamubeereddewo naye ategedde nti kati mukombe buzito era waali naye asanyuse wadde waliwo ennaku ey'okufiirwa mukyala we naye abugumye ennyo kubanga abalabako era emukombe oyo be Siisira neyeyongera okwebaza omwana oyo gwe mulaba akuta ebyuma omwana oyo akola wala nnyo yabadde wala nnyo naye yasobodde okutuukirawo mu budde asobole okumwegattako batambuze ekintu kino abaana mwenna mulabire ku mwana ono tinange tata wabagudde ku kizibu Siisirayo banagamba nina okwegatta ku muto wange oba mukulu wange tumalirize ensonga eno beebaza abako abawasa twetuwa n'abatuwa beebaza abakoze kyonna abatoka okusima entaana abakumbye emmere n'ebirala byonna ne beebaza buli omu alina kyakoze okuwezesawo omukolo guno kaseera kano akakadigidigi okukwata mu nsawo n'ebirala byonna ebitubezesezaawo abaka abalese looti buli alese looti yonna zijja kusomebwa mu bulamu naye kano akeesuso tubeebaza mwebali nnyo mwebalire ddala oyo tumwambazizza ekyambalo kye kyagenderamu mu nnyumba ey'olubeerera era mu ngeri y'emu tugamba okukubira omulanga abantu mwenna abazadde abali wano abaana bagenda okutandika okusoma abaana baana batandika okusoma kakasa nti okusoma kwe kubeezesaawo omuntu nze saasoma kinene naye ate kye nasoma kyekinfudde kyendi mundabye nga banuuna wano banamawulire era bankomezaawo singa saasomako era ne batamuzeeyi wange matte yansomesaako kino kye yansomesaako kyali kati singa tagongobadde yalyabye bwenfaanana nakuwala nnyo kubanga mugongo wano takyalaba takyategeera so mu ngeri y'emu nkubira abazadde abali wano enkye tutandika leka gamba mwana nti yazaala taddeyo okuzaala ekyo kiryawo nti nature cannot be controlled kitegeeza tosobola kwekuuma omuntu ateeka okukola ekintu ekyo naye baba asobodde okukuza omwana kwesigala n'omwana omwana agenda asome amaleyo kosiye leka kumukotogera olw'okuba yazaala leka kumukotogera olw'okuba yawasa nze newasiza ku lujja lwa kitaano neŋŋenda ekatikamu nekola ebibuuzo ng'omukazi mulina nempoja okusomoza kwe nalaba nti olw'okuba nalinamuuka obutamanya nalowooza ng'omukazi nemba kusamiro nenkomawo naali wadde wa waggulu nnyo n'okusinga wano nalowooza naye tekitegeeza tibwe tojja kuweerera mwana guno omulimbe gwa digito nze nali kwana looko kyekyakozese n'ebirala bingi nsuubira okubira okubifuna ebyafaayo nja kubibategeeza obaka obaokweba oba okusaasira mesege obukondoleseze nja kukikola naye olw'obudde wano wenkomye mu kwebaza nja kutandika butereevu mu mesege obukondoleseze okusaasira mukama bana bayagadde amanya gange mulambuluku nja gabategeeza nga nkola kye balina fayino taakyezi mwebalinnyo tweyanzizanyo misajemba omwogezi ku saidi eyo mukama ebazibwa ab'oluganda ensaba abannamawulire temugenda mukwatira eddala nanaabuulira enjiri ekigambo kwegamba kyongera okusaasaanira ddala ngaomunaagatta omusomi w'ebirango yeebaziza ne mugattako n'owenjiri agenda okuwulira ekigambo